Kaakati ggwe omulabe waffe omulungi, nabo mukyala Mariam n'abalala abatugoberera ku mukutu gwaffe guno gwa Mariam 256. Kye tukola essaawa ni kye bayita M-course, oba kye tugenda okukola kye bayita M-course. Oyinza okuba ng'olaba ebintu ebyo nga bwe basala obulayini obwo, tulinga abali ku blackboard, naye nga olwo tuteekateeka ekisenge oba designing zaffe ng'ejje zigenda okutambula. Mukulu twagala designing nga ziringa za kabuloka, bwetwagala zibeere. So tuli mu kugezaako okulaba nga tusala layini ezo nga bwelaba omwami oyo bwapima. Then bwe tunaaba tumaze okuma ekisenge kyaffe ekyokutuuka wansi, okuva waggulu awo mu nsonda okujja okutuuka wansi ku fulowa nga bw'olabayo wansi ku tayiro awo, then tujja kuba tutandika okwapulayingako kye tuyita M-course. Naye nayo tunaaba tutuuse ku eyo levo, mugenda kuba mumulaba. Kati nga bwe twabagambye nti bwe tunaaba tumaze okwapulayinga, tujja kuba tujja mu masking tape mulabe M-course waffe nga bw'afaanana. Kati awo tumaze okukola application ya M-course, tuli mu kujjako masking tape, then the next phase ejja kuba ya finishing ekirungo, nga tuteekamu ebirungo okufuula omulimu gwaffe okuba omulungi. So that's how it works. Which to which color? Okufuna osobola okufuna ko ekisi zino kati ate essaawa eno tugezaako okola finishing waffe olwo bulaka bw'olabako yakola nga paka kulawundi wa gole byona bwe tusaako nekkopa but for now tusaako goldi tetunaba kuteekamu kkopa era tunaba tumaze okusaamu goldi nekkopa tugenda kumusaawo oli okolako omulimu gwaffe nga gwudde bulungi. Nakola ejjo twagalaze nga tukola kati ate okuva wano wetwakomye wetutandikidde okukola kiko kati otandisa okukola ekyolwaleero kino kyolaba bwe bayita kiko tandaba kuggwa tukyali ku phase 1 naye nga kyabulako omukono okusobola okukoleka finishing omulwaki. Kalo tabagamba design zitambula n'ebintu bingi, ndowooza olaba nti side emu ey'ekisenge eriko ekintu kirala ate endala nayo eriko ekintu kirala ate era ne ceiling nayo era eriko design endala, lwakuba nti light yennyini talabika bulungi naye nga tujja kukitegeezaamu. Thank you.
abalabe baffe abalungi mbabuuzaako nyongera okubeeyanira nti amanyi nze mwebaza Enoka nga bwe nabasuubiza nti bwe tunaaba tumaliriza omulimu gwaffe guno tujja kuba mbalaga vidiyo yaffe namba nga bwefaanana bwe twali nga tutandika okukola emukosi waffe onaalinga ow'obutafaali ndowooza kekadde enkola ekyo kakati essaawa eno ndi mu kukwata vidiyo yaffe eno yonna nga bwefaanana essaawa eno obwebirabaawo oyo ye emukosi olaba mu kale ya brown bwe twatandika naye luli nga tusibadde ku meeza nga tumaakinga bwe tusala ne peeni bwe twamala ne tussaako ne tukikola bwe tutyo so bwe twamaliriza emukosi ng'awedde twakwata ku siringi ne tukolako obudizayini obwo obuli simple obudizayini bwaffe obwo twabukola ku siringi munasoni wa layiti layiti erabika nga entudde mu kamera wabweru enkuba etonya enzikiza kweri so tusabiddeo tuteekako layiti okusobola okufuna kyetwagala naye mujja kunsaasira mwekaba tekavuddeyo bulungi so waggulu twasalawo tukolewo bwe tutyo olw'ensonga kino ekifo ky'abantu bangi muko then kakopi kafaako ne katwala nako kakala akalinga kayero akalinga kakuremu bwe katyo kalabika mu ndabika ne tudda ku eyo peinti gy'olaba erimu amabala ga orange ne white eringa ekire eyo gye twayita stuko oba ye stuko erangi yaffe eyo eya stuko so langi eno tugimaliriza olunaku olw'olwaleero oba twagimaze ejjo okugigyako bulungi engalo naye leero tubadde mu general cleaning nga bw'olaba ekifo kyaffe kino kyonna bwe kifaanana kubanga tosobola kugamba nti oyanjulira mukama wo omulimu naye nga by'omwanjulidde si birungi tebirabika bulungi omukozi yenna omutuufu bw'omala okukola omulimu oteekwa okuguleka nga muyonjo gusobole okunyumira n'agulaba then bwe kuba kuddugaza kiva eriye kennyini okuddugaza omulimu ogwo gw'oba omulekedde oba gw'oba omuwadde so naffe twakikoze bwe tutyo ne tusiimuulira ddala ennyumba yaffe eno neeba nti erabika bulungi abalabi baffe balungi twongera okukwebaza mwebala okutugoberera okuba gye batandikira yonna nga tutandika nesitupa waffe ono nembaga nemukosi waffe ono nga bwemulaba obale twatandika okuyagala mu ntandikwa wansi paka waggulu nebyonna bye tuzitwalaga katonda abawo omukisa mpozi tujja kusaba busabi nti omuntu yenna maybe nga wandyetaze okubaako nekyokola ekikwatagana ne designing decoration interior exterior please don't hesitate to call us kubanga otukubirako ku simu zaffe eya 0772 eya whatsapp 0775 85 9 5 oba ne eyomungalo 0757 098 345 tubasuubira nti tujja kukola omulimu omulungi omulimu ogwesirisa omulimu ogweyagaza ddala nga obeere mu environment nga you feel unique We give value to your money. What we are all about is living a conducive environment. To live in a conducive environment. Thank you so much for the love, thank you for the support and for everything. And to you, Miss Mariam B. Nakauchi Mariam B. Guasalamu chintu chino. Mwebale nnyo. Ebaire ddala ttiimu yaffe nnene gye tukola naye emirimu gino nnene ddala nga bwe mukiwulira ttiimu zana gimalawo mu buli ngeri mu buli mulimu gwonna guba gwetagisiza tusaabusabye katonda teekewo embeera
n'obusobozi tukole ekintu kyaffe kino mu ngeri ennungi eyeesiimisa ate yeeyagaza Mukama Katonda abakuume.